Ochali kurutimbe mukwano gwange olwa KSO ngabuli John kuwebaza nnyo oloku kirizo kubanga otambula naffe na otugoberera okulaba nti ensonga sema songa zonna atusobola okubanga mukwano gwange tuzitambulira muwamu mukadde kano leka tumale okukyalira ku basajja b'eggwanga erya Israeli okutunuulira omusajja mu Hezbullah engeri gy'avuddeyo n'atuuka okubanga bwati ababuuzaako mu ngeri ennene egezaako okwagala okubanga ebabuuza n'okubajjukiza nti abaye kyaliyo naffe jetu yeno Hezbullah sebo yegagano denegamba nti abasajja bano b'olabako obulabi abamanyiddwa nga aba Israeli abongedde okubanga batukolako effujjo n'olwekyo bwe tutukugamba tino tutuule tulate bulasa abasajja abo bajja kwongera okubanga bafuna muli obaolyawo liki yayita mukwano gwange akamanyiiro kati tayimu etuuse tutuuke okubanga naffe tubalula babalule tugenda kubaluka n'abasajja bano kati awatali muzannyo gwonna ye musajja bw'atyo mukwano gwange gwe bayita omu Hezbullah bw'atuuse okubanga bw'atyo mukwano gwange avaayo n'agamba tugenda kubanga tufaafaagana ne bano bakyasaagana okusaaga y'embeera nno gye batonzeewo olunaku lwabadde lwajja olwokubiri bugenda okubanga buwungeera ng'abasajja okukaba ku bakaaba okunyizira ku banyizira okufeesa kwabadde kungi nnyo wakati mu mbeera gye babaddemu ng'eri mu Gaza Isirayiri egenda mu maaso n'okkuba wamu n'okukubwa ate eno mu mambuka ag'eggwanga lya Isirayiri olwomu Hezbullah n'asitula enkundi n'atuuka okubanga ajoju by'abasajja n'abalaga nti we byali suubuyi n'okubeera eva kano kaseera kammwe kakubanga nammwe mugabana Hezbullah esobodde okubanga etagitinga outposts ez'amajje ag'eggwanga erya Isirayiri mu kino mukwano gwange kibogeddeko nti twagala kwesasuza basajja bano abongedde okubanga bafutubadde nnyo ku baganda baffe ab'oluwannanda lw'e Gaza akwoteeka n'ejjoogo libatandise okubanga booleseza ddala mwe eno mu maserengeta ga Lebanon ne batuuka okubanga batugombola abantu baffe aba bulijjo bano nno baconductinze string of strikes naddala ku military positions ez'eggwanga erya Isirayiri n'okusingira ddala occupied lands ezo Isirayiri zeyeddiza oba zeyabba mu 1948 kati bye bitundu ebyono mu Hezbullah byasinga okubanga bwati akyankalanyizaamu Abaisirayiri okusinziira ku mawulire aga Al-Mayadeen News gano nno gamaze okubanga gatulipootingidde ng'abalwanyi ababa Hezbullah wabasobodde okubanga bakoze ennumba ku nkambi omuli eyi Ar-Rahibu kuliko eyi Al-Marji wamu neyi Al-Malikiya wamu ne Ramimu ezo barracks z'amagye ag'eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri bana abagagga tebakomya wabula ne Zebudini naye basobodde okubanga bagirumbagana eyo jajjisanga mu malimiro age Sheba ato batebakomyawo waliwo ne ame position mu kitundu kye bayita Al-Ghajari eyo naye basobodde okubanga sebo bagirubiridde ne bagikuba mu bitundu eby'Golani Heights okusira ku mawulire ge tufuna Hezbullah egamba esobodde okutajitinga biraneti ebarakisi ng'ekozesa heavy caliber burukani zauze ejo mizingo ino kubanga okimanya mukwano gwange sijja muzannyo n'akamuna ketondo burukani ajye jimuku mizinga nga basajja ba Hezbullah batandise okujikozesa mukwano gwange mwezi guno ogwokutaano oluvannyuma lw'okutegeeza nti ebikompa byabadde bakosa ebbanga erivuddeko emabega abasajja baalinnye ddala ne bagamba nti okusinziira ku maanyi kati Isirayiri geetaddemu mu kubajjojubya nabo baabadde bateekeddwa graduate nga tu another level ey'ennumba ze bakola nga beeyambisa ebyokulwanyisa biri byennyini mukwano gwange ebyalagirwa kale nno kwe kulumba eno gy'otegedde Buraniti Barakese nga bajjeeyo ze nkubuulidde ziheve kaliba burukani mizauze ne bazitunuuliza abasajja ab'eggwanga erya Isirayiri wabula nga bino tebinnaba kubeerawo ebityo amawulire amalala mu Lebanon gabadde gavuddeyo ne gatulaga nga waliwo abantu abawezeeko abatiddwa n'abandi ne balumizibwa oluvannyuma lw'endege ez'omusajja Omuyisirayiri okubanga zikoze ebikwekweto naddala ku border town gye bayita Annakura nti bakoze ebikwekweto munda mu ggwanga erya Lebanon naye ne basooka ne babeera nga balumba tawuni zino eziri ddala ku lusebenju olw'eggwanga erimanyiddwa nga erya Lebanon
anti bova mu Israel no yingira Lebanon yemu ku town zotu kila mwao mwemuli nakura mwemuli maisal jabali akale no ezuzezirumbiddwa basajja bigwanga eliya Israel ne bazukuba abantu bafudde abantu banje abo bate mukwano gwange balumizeddwa kati ono mu Hezbullah nayo kutuuka okubanga jozi no zihebe kaliba burukani mmezauze azijewa kwagala kwanukula abaisrael olwekyo kye bakoze ekyokulumbagana ebitundu ebyeggwanga erya Lebanon ne batuuka okubanga batugumbulira y'abantu saako n'okulaba abandi bwe batunnonga balumizibwa ennyumba bbiri zikubiddwa n'esaanyizibwawo n'endala ne zituuka okubanga zikoseddwa mu bitundu gambanga ebyennakuura okusira ku mawulire aga gavumenti ya Lebanon bwe gati bwe gavuddeyo okukkaatiriza ku mbeera bw'etyo nga bwebadde waliwo nate omukungu omwatagadde kwatuukiriza mannya ge avuddeyo n'agamba nti okusia ku kitongole kya AFP News Agency ono agambye nti at least 4 Hezbollah fighters were also killed in Israeli raids nti mu nnumba zino mubaddemu n'abasajja bana bano balwanyi ba Hezbollah nabo ssebo abatalutonze oluvannyuma lw'omusajja ow'eggwanga erya Israeli okubanga nabo ssebo abatirimbulidde mu maserengeta ga Lebanon era ng'ebitundu tewali kubuusabuusagana amawulire ga AFP nago gakwatinze nakura saako ne Maisal Jabali nga byebitundu ebyo ebikakaseddwa ebikoleddwamu obulumbaganyi kale nno bo basajja bakulu bano nkutegeeza mukwano gwange ba Hezbollah nabo okuvaayo ne bagamba katujjeyo nago omubuto tujjeyo n'emizinga giri kati egyalagirwa tugituuze ku basajja bakikoze nga bagamba twagala okubanga tufune ekyo ekyenkanankanira ddala n'amaanyi Isirayiri gesazeewo okubanga etussaako bino byonna biwulire naye nga teweerabira mukwano gwange nti ng'ennaku z'omwezi 17 ogw'omukaaga twakkiriziganyiza fembinze naawe tuddeyo wali eri ku sports arena Kampala mukadde okuliraana omuziti gwa Gaddafi nga 17 lujja kuba lunaku mukwano gwange lwa yidi 17 omwezi ogujja ogw'omukaaga ku yidi muzzukulu wa Kasujja akulembedde mu ttiimu eya Kauzi production ne tugamba katubatwala ate mu lutambi olulala mwe tugenda okulabira ebyamagero luno lugenda kubaamu ebyamagero kye njagala okugamba ogenda kulabiramu ebyamagero ate tubeeko ne deep analysis gye tukutuusaako ekwata ku nsonga ez'enjawulo eziri mu dduniya eno nga bulijjo omutwalo gumu gumala affe mutuleetera omutwalo gumu ogutusobozesa okubanga tufuna ekifo ekyo saako n'okulaba nga lwakiri enteekateeka zonna zisobola okubanga zitambula bukwakku n'olwekyo nja kubanga mbalinze ekyenjawulo nti leero tujja kutandika ssaawa 8 zennyini nga tukiwunzika ssaawa zijja kubeera emu yennyini nina basajja banga gaga abansupportinga mu kino naye oli yangambye Kalule nkubuulire ngenda kugula tickets 20 naye nga tickets 10 yate lwaki kugamba oli yangamba muyita Pontali Pontali ali boss mu ggwanga lya America yangambye nti Kalule nja kugula tickets 20 10 nga za ba team Russia 10 nga za ba team Ukraine naye yangambye nti ba team Russia abo bojja babo we tickets zawe naye buli team Ukraine soka mubuza kibuzo nali okawangula ticket ba team Ukraine bo ticket baina kubanga bajijja manyo gambe bwati omugagga bwe yantumye soda olwekyo mikwano nja kubanga mbalinze kwolo kakati ekikwatagana n'eddwaniro kyali wange bweri kiweri kyafaananya olunaku olwaleero ng'omu Hezbollah naye agezaako okubanga yeebeereramu agezaako okulaga abasajja abaisirayiri ate tugenda kukkiriza ffujjo lyamwe paka nga bwe mulowooza.